Mikwano mbalamusizaako nnyo mu linnya lya Mukama. Steven Senfuma gemanya gange, mwebale kundowoozaako. Tukulowoozangako bulijjo. Really? Naye ate leero mususseewo ne mukiteeka mu nkola. Tubadde nga bulijjo tukirowooza. Tusanyuse. Wow. Mutwalanga mukisa munene nnyo okubeera nti muzze gye ndi. Era ngutwalanga mukisa munene olw'abo bagenda okubeera nga batulaba n'okutuwuliriza. Zikiza bagenda kuweebwa omukisa. Steven Senfuma omuddu wo amannya agasa Steven Senfuma. Bino ebya Bishop bino mpulira nga abagamba omuntu omulala. Ebitiibwa Yesu yabimpa. It is okay. Naye nga wabaawo ekitiibwa kye bakuyita ng'owulira bagamba neighbor tebagamba gwe. Kiringa kati oli bw'anaakusongamu n'agamba namukadde ggwe. Owulira ye ggwe. Owulirako. Kati Bishop si kya Bible si kigaana. Naye tekituulanga. Amannya gensinga okwagala okumpita. Njagala nnyo omuntu ampita Steven Senfuma omuddu wange. Ako mpulira nga agambye nze. Omuddu w'abantu era omuddu waffe. Okay. Omulabe waffe yandyetaaze okumanya Steven Senfuma bamuzaala wa. Okay. Steven Senfuma bamuzaala Bugerere. Yakulira mu bifo bya njawulo bye tajja agendamu kubanga olwali si lwa bujulizi. Nenga twazaalibwa abaana 23. Bamama 3 taata ye omu. Nenga Mukama tumwebaza nti atujje wala. Nenga ndokoka juzaawo mu 86 nalokokera ajuzaawo 86. Nenga before kulokoka nali muzannyo wa bikonde era nga nali nzanya kickboxing. Ebintu bingi ebyali waawo. Nali sikiza mu Katonda nti gyali. Okusinza bwe nakuzibwa taata wange yankyawa nnyo. Kati mukunkya. Si fujjo. Taata yalabika yalina ennaku by'omanyi bwe wasa abakazi abasukka mu omusubira ennaku ng'eyiwerako. Bade manyiri basanyu kubanga ono bwakunyiza ogenda ko. Anti babeera awo gundi ondoga oli andoga kataata yabeeranga by'omutawanya omutwe. Kati yatuka ekiseera ndoza mutaba na mirembe mbakyala 3. Ennaku yonna n'agiwa mu baana nga taata abaggola ayinza okubanga laddu ate nga ananaagira. Kati ebigambo bibyali busagwa bwali butwa nnyo gye ndi. Kati ekifaananyi ky'obwataata ne kifa. Bwe nawulira nti Katonda bamuyita taata nenzijukira taata yankuza n'ebigambo ebyamu nemmanya bonna bebamu. Kati nenkyawa ekigambo taata ngamba kanjiganye Bayibuli negamba nti Katonda gyali mbw ate bamuyita taata ngezeeko gimalawo. Era nagezaako nawezaako nayokyayo 6 gwokka. Ogikwatako nga nkumanyi nkusabanga agenda ogisoma nenjizayuzayo n'olwenjaga naliko n'enjaga nnyingi ku mutwe nali mnywa njaga. Gyali myaka 16 17 kati naginywanga neneerabizaako bye nakuliramu. Kati ninnyongera ddala okukyawa Bayibuli. Newankubadde nakyawa Bayibuli nakyawa Katonda ye yasigala akyanjagala. Kati mu 86 nfuna omukisa omuwala bajja okubuulira enjiri ewa Bakuli. Omuwala ono najja nnyiiza nnyo ayingidde mu luumu yange entono bw'atazze ne Bayibuli. Jjukira ate nze ndi mwoki wa Bayibuli. Ekyokubiri ate muwala ate muto neŋŋamanya ono kamulwepi ng'akinnyonnyoke. Nenzigala ennyumba kuba ye yali yeerese nga talina bwajja kulwana. Nze saali bulaza ebiseera ebyo. Nali muyaga pure. Kati bw'ayingira nzigalawo mu rapping ekisooka mubonereza lwaki azze ne Bayibuli. Ekyokubiri muwala
ekyokusatu ndiko enjaga yange ebiseera ebyo nali ndya kilo 2 ez'akawunga naafu kilo y'emputa buli lunaku era nga bwe mmala okukagaya ndaba kakendeera nga sinatandika kalya kati omuwala ono n'atandika okusaba bweraba nga nzigaddewo n'atandika okusaba naye nga emimwa gye ndaba nga ezigizina amazina gikuba dansi kati kwe kugitunya njyetegereze kati ekirowoozo kiri ekyokumukwata ekyo kyabula nze naggalawo oluggi njagala mukwata nze naluggulawo nga taŋŋambye ekigambo kyonna naye bwe nalaba emimwa gye nga ndaba nga egizina gidda emabega gidda mu maaso dono kati ne ginsanyusa enjaga buli lunaku yali katonda naye ng'ate kuba katonda era yataasa enjaga tetaasa muntu enjaga yatesobola kutaasa muwala naye katonda yataasa omuwala yes naye kati enjaga buli lwe twaginywanga nga lunaku ekuwaayo firimu gyolaba nosekera ebyo ng'oyinza okuseka olunaku lulamba ng'osobola oginywa nolaba abantu bonna nga bawanvu bakoona ku ggulu bonna oba ng'osobola oginywa nolaba abantu bonna nga batambuza mitwe bonna ng'olaba amagulu ge gali waggulu bwe gati yes enjaga baluganda n'eddalu kati omuwala ono bwe naggalawo asabye ebyasaba sibulya ndaba emimwa gizina kati amagezi gonna ne gaggwera ku ekyo nga ndaba firimu ku mimwa sijjukira naggulawo ntya nenzigulawo oluggi nakwata bayibuli n'afuluma mu bigere nga 6 nga yeeyongeddeyo kwe kunsongamu olugalo bw'ati musajja gwe ne bw'olikola otya ojja kulokoka wano mu nnyumba teyanyega kigambo kyonna nga amaze okufuluma musajja gwe ne bw'olikola otya ojja kulokoka nyimirira mulumba mugamba koddamu okukyogera nkukuba yagenda nayo saagikwatako saamukwatako katonda akuuma abantu be kati mu kutambula n'agenda nenyimirira ndaba obaddamu akyogera ate nenzijukira nga samulwepinze ekyokuyisimu gyeko bayibuli kugyokyo oba kugiyuza fulya kati neninda ndabe waddiramu okwogera ekigambo kyonna teyaddamu n'agenda kati akagalo ke n'eddoboozi lye byasigala ku mutima gwange buli lunaku nga biringa ennyondo sajja gwe ne bw'olikola otya ojja kulokoka eyo era nabanga ntambula ninga no sijja bakyawupiri ebiseera ebyo twali tweyita bakyawupiri mwana kyawupiri kiki embagambe eriyo omuteesi wa loya yogera ebigambo byogerera ku mutima gwange biro naye ddanyabo bwe biba bipya gwe mupya mu byo tewaliwo ekigambo kipya emboozi yaffe nga tusobola okunyumya emboozi n'otogitegeera biseera lwali luganda oluyaaye mwana tozezengerera gwe nga ekyo si kivumo gye tuli nga bono gato tunula nnyo bajja kulyawo kati ffe ngaokutunya tukiyita kuzezengerera mwana tozezengerera gwawo bajja kulirawo awo kyali enjaga nga tetugiyita njaga tugiyita nkoko mwana mpa kukasambika enkoko obulamu obwo senfuma gwolaba kati oyo olaba senfuma ali mu girasi ya Yesu mwomulabira senfuma oli yennyini tosobola namusemberera tosobola ng'oli mwana muwala tosobola musemberera otya omuwala bw'agenda ntoba n'akagalo ke n'eddoboozi emyezi nga3 nabanga kulodi wakanziruka akagalo nga kankanga nempakana bakyapinga bagamba kiki mwana bagamba eriye yangamba ebigambo biddingana mu bwongo bwange mbu nja kulokoka bagamba ffe bakyawupiri ffe tetulokoka mu bwongo bwabwe baba berowooza nti balina emirembe era batwala omuntu atanywa njaga nti gwe totegeera gwe totegeera ekyokubiri oli mu nsi yaabwe nabo bali mu nsi yaabwe babulira nga bali mu nsi ndala etefugwa amateeka gano bali mu nsi ndala eyo okubeera
anti muyinza okusalawo ne munywa enjaga mwenna ne mubeeraawo nga mutunabu naye nga temuyingiza temufulumya temuyina kyemulowooza kiyingira oba kifuluma. Iyo testimony namba nafulumya akatabo nakafulumya ebitabo 8 nyakamu ku katabo ka bujulizi bwange. Mukulu wange afa gwe nalinzirako yewa butwa naafa newankubadde nali munyuzanyi wa bikonde ate nga ndi munywanjaga nali ntya nnyo okufa nalina ebibuuzo ku kufa ebitaddibwangamu. Yali badde Bible nali nagyokyanga ate yerina answers ebyokufa. Tuba tumaze omuziika omwami abamukwaba bajja tuziikirako yajja n'angamba essaawa yonna okuva kati osobola okufa nekinkanganya olw'entiisa eri gye nalimu. Nali nti okufa nalaba omulambo gwa muganda wange entiisa nnene nengwako kati ate eba enguddeko bwetyo akagalo ne kakomawo eddoboozi ne likomawo kati saabiwakanya kubanga olw'entiisa eno ey'okutya okufa nasirika. Kati mu ntiisa eyo bwetyo omusajja omulokole mwaŋŋambira newankubadde ozannya bikonde essaawa yonna okuva kati ofa. Nebinkanga nembeera nga ngasse ebintu nga 3 ngasse entiisa ya muganda wange okufa ngasse akagalo n'eddoboozi ly'omuwala biri ebimaze emyezi 3 kati ate ngasseeko n'omulokole alumiriza ekintu kyekimu. Naŋŋamba bw'ofiirawo nga tolokose geyeena ogwo muliro nendabira ddala nga bagiggulawo bwe bati. Naŋŋamba bw'ofa nga olokose eggulu naye eggulu tolina bw'oliyingira mpaka ng'okkiriza Yesu. Ye musajja yayogera ekigambo ekyankutula nze gwolaba sitya kufa. Neŋŋamba wangi nati gye ŋŋenda mmanyiiyo neŋŋamba kansala amagezi ndokoke nfe ngende mu ggulu. Lwali lwakusatu anti bamaze okundaga nti asonyiwa. Lwali lwakusatu neŋŋamba kandokoke nzikirize Katonda ono ne Yesu nfe. Kati ng'ate simanyi nti balokoka ku lwokusatu balokoka. Nali mmanyi balokoka lwa Sande. Nakeera bukeezi okugenda mu kyaki. Nali nsula Bakuli ebiseera ebyo neŋŋenda e Kamwokya wali mwannyinaffe yali yatusooka okulokoka mu kika ng'asula kumpi nnyo n'ekkanisa. Mwannyinaffe oyo nga y'omu be nayokera Bible amanyi brother we omuyaga omwoki wa Bible omuwemuzi bwe twabeeranga nga waliwo okufa mu famire nga waliwo yafudde. Bino byagamba mbwaze n'abalokole babulire enjiri nga nja mutawanya ekiro kyonna nga nja mutawanya omulemesa enjiri. Kati ekirowoozo bwe kinkubira ku by'okulokoka nsula wa Bakuli nga ekkanisa gye mmanyi mbwongo wenyinza okulokokera ya sisita wange oyo mwe yali asabira. Nakeerayo bukeezi agenda okulaba omuyaga yali asula kumpi n'ekkanisa n'antuuzanga muli ye n'atuulanga eno nga tamanyi kiki ngenda kukolera mu kyaki. Yagiranga nanningizaako oba kukola fujjo nga nsobola okukola ekintu kyonna. Musumba bamuyita Samuel Wamala Christ Yawawe Church bwe yabuulira teyayita balokoka. Ne mulumba nga bamaze okwatula ebigambo by'ekisako kitoti nga ndi mukambwe nina ekifuba kinene nga nze kulokoka nze. Engamba zibiri za maaso go nanteekako emikono nanjatuza obulokozi. Essanyu amaze okunsabira bw'ati nawuliranga enkuba etonnya mu mwoyo gwange. Nasooka kuwulira nga aliwo ekintu ekinzigiddwako era natula mu ngalo ze ndaba oba mulimu ekintu kyanzigyeko nga temuli. Naye nga mpuliranga omuntu atikkuddwa kilo nga 2 nali ngenda nakugwa wansi nga neebuuza ki kye banzigyeko. Ngenda okutula mu ngalo ze nga temuli. Naŋŋamba ddayo osome nnyo Bible. Kati nentumbuka nenseka. Kale neebuuza ate kati 86 neebuuza kati nseka ki sijja bisekayo. Kati mu kusiba enseko obutaseka nenkaaba. Kale neebuuza nkaabira ki sijja bikaabayo nensibawo amaziga. Kati mu kwefuga bwentu nga bwenziiza amaziga nseka bwenziiza enseko nkaaba. Nalwanagana n'ekintu ekyo. Basaasanye buli omu agenze byange nze nsigadde byange. Yamala n'agenda nange nenfuluma nentambula okuva e Kamwokya okudda ewa Bakuli ng'okutambula n'okudduka obulamu bwange.
kuba twaddukanga okuva ewa Bakuli ogende Wakiso n'okudda mu road works ze twakolanga kati ng'okuva ekamwokyo okudda ali ewa Bakuli ekyo kyangu olaba n'abakatuli kibatambula ngenda okuva mu kyaki nga ninga ameze ebiwawaatiro bwe nti essanyu lyesiwulirangako mu kintu kyonna ate enjaga mulimu essanyu kuli kufa kwennyini eriggeyo ena yennyini natambula twali tubeera mu kisaakaate ewa Bakuli nga betukolerawo keeki tuliwo abooluganda bangi nenyingira mu kisaakaate ne mbagamba ndokose ne bagamba tosobola kulokoka ne mbagamba okumanya ndokose mumpe Bible mulabe ne bagamba onoonya woozookera buli yagirina n'ayongera gikweka kati olw'okuba twali mbaaluganda ng'ate tuli mu kikomera kyekimu nagera omu agenze okukola emirimu gye nenyingira mu kitanda kye wansi nenginoonya nensangayo kibayibuli ekikadde kye baakweka nga bazikweka nze nenjinyingira mu kayumba kange kali mwe nali ngenda okukwatira omuwala nembikula Bible nakaaba mukwano nga mpuliranga eyafunyemu ebituli mu nda yange nga mpuliranga emigga egy'amazzi g'essanyu eginvaamu nga gikulukuta bwe giti kati nga buli muntu njagala alege ku ekyo kyenfunye nga era bwe ndabira ddala omuntu atalina tekimala kati ekyo kyekyampaliriza era ekyo kyekyampaliriza okutandika okubuulira enjiri ya muntu ku muntu nga mpulira njagala buli muntu akwate ku kino enjaga njirese naye essanyu nga lyeyongera gyenkoma okusoma Bible essanyu nga lyeyongera nali mbitegeera ebimu nga nze bisinga okunsanyusa Katonda n'agamba Musa awo nga nja kaaba nenasoma lubereberye kuva nga ngisoma bwe ntyo anti tebandagira ntisoma wano kati nga ngisoma lupapula ku lupapula naye nga nkaaba nasirikirangamu katono nga mpulira amaaso galinga agazimbye nenfumako wabweru nenkola emirimu gyange nali nkola keeki naye ngaoluba okudda mu kayumba mwe nali nkwatira omuwala Bible yange wenakomye wentandikira nenkaaba mwanyinaze kyenalegako ne bwe nkijjukira olwaleero amaziga gakomawo buli obulamu senga buli muntu abukwatako obwo obwenkolagana eyo n'owulira nga omutima gwe bagunyonyogera n'owulira nga buli kintu kyonna kifuuse obutaliimu nze ntuuka ku ddaala n'ekkanisa ekimanyi gye nkulembera nga nkaabira ku kituuti bwe bituuka ku kigambo kya Katonda ntera n'okugwamu enjala y'okwagala okufa ngende mu ggulu kuba kyekyandokosa tekinvangamu kugambye nsaba ne Katonda ntwale lwaleero oyo yamanyi kyeyayitamu nze kino kyange sinafuuka mulala yenna nkyali Steven Senfuma kuva mu 86 buli lwendowooza ku mukwano n'ekyo ekyantuukako ntera okuwulira nga njagala bantwale leero era neewuunya abalokola batya okufa balokoka biki nkubulira ekyama lwolitegeera amazima g'obulamu obutagogena ku kyawo ensi na paakinga dde ebyange okuva mu 86 nakati bamalayika abatwala tebayitangako wange banguweko bakole batya mulimala ku nkyawa balyoke banone ekyo katukireka ako newankubadde nali nvudde ku njagala oli lwe bambuulira kuba nali malidde okulokoka abawala nabata nekye nali nywereddeko byebikonde ng'ebyo mbyagala nga ngenda mu training netugikola twalinanga jimu zaffe ezimu zabangawo kodi Kampala awo twazanyirangawo ku ngufu abo bennyini be nabeerangamu bakyawupirini n'ekintu kyempulira kiki olwo nalulwamu kuba bwe nasooka okubuliramu be nali manyi enfo zaabwe
ng'omutuukako jjukira kiri kye nali mpulira kino kyenjagala kituuke ku buli muntu nasooka kyagaliza abo era abamu baalokoka abamu ne bafa bangi baafa mpa Katonda ekitiibwa olw'ekyo olw'okuba nti abamu baalokoka akati bwe mba maze okwatula obulokozi ntutta omwezi gumu 2 nsoma Bible nga buli kadde keninawo mba nsoma Bible kumalako lupapula ku lupapula nako olumu bankedde mu kyaki ngisoma jukira abawala nabavaako njaga nagivaako essanyu lindi bubi mba ntudde mu kyaki bwe nti nfuna okuyitibwa okw'eddoboozi ery'olwatu nawuliranga omuzindalo gwe baasibye emabega bwe guti Stephen nze Mukama Katondawo kwe kubwama bwe nti ne Bible yange ndaba omuzindalo ogwo bwe mba mwabirabako bwe mba mwalaba byange tizoke kyeŋŋamba ebimu bwe bityo tizoke kakati bwe ntunula wano lyayogerera wano nze Mukama Katondawo ng'owulya lyamaanyi ddala kwe kwagala okwebuuza omuzindalo guno gukyukakyuka kati mu kukyuka bwe nti kwe kugamba nti va ku bikonde nkuyise nkulonze ngenda kukozesa va ku bikonde nerisirika gyali myezi nga 2 ku 3 naye nga nina 0 nga nina enjala enzibu ennyo enjala eyo emanya okungwako nempulira nga buli kimu butaliimu na bwe nga maze okuwulira eddoboozi sibajja ne bateekawo ebyuma service netandika nali simanyi ti Katonda ayogera butereevu okusaba mu ngeri enyangu Mukama kuba nali ndokokedde mbalokola abasaba kati buli kimu nga nkikoppa mangu nkiyige kati ku Mande nkeera ku lodi wa Kaŋŋenda nzira mu jimu bwe nali nkubagana naye ebikonde nali nfunyiza bwe nti ebikonde nawulira omuntu eyajja nankwata omutwe bepu n'emikono nali ngagamba tovaawo bankuba nga sobola kutambuza mutwe kugujjawo kwewoma oba okuzaayo panki yonna bankuba nga mpulira oli ankutte bankube bulungi bankuba twazita waliwo ze twayitanga rapid okuba omuntu okuva mu lubuto nomalira kunywa yankuba yansimanga bbulu okumva eno mu lubuto n'ayambuka n'akuba emimwa n'addamu n'ansima paka lwe nagwa n'akatono emikono gye negifunyulukuka mba ngudde wansi kye nali mpulidde eggulo ku Sande eddoboozi erya nze Mukama Katonda lyakomawo ku mulundi guno nga teriri mu maanyi galimu eryayogeredde naye nga liwoggana nze Mukama Katondawo va ku bikonde nkuyise nkulonze ngenda kukozesa nja kubeera wamu naawe bwe nagatta bye nali mpulidde ku Sande nengattako ekintuuseeko nenzirayo mu kayumba kange kali mwe nali ngenda okukwatira omuwala nzijukira nga ngalamira bugazi nga saagala kintu kitta ssanyu lyange neŋŋamba okuva leero Mukama neeyama nvudde ku bikonde ebikonde awo nabiteera gwali mwaka gwa 86 nga nakalokoka we gutandikira awo ekyo olw'eddoboozi lye liŋŋambye nti nkuyise genda obulire enjiri ndi wamu naawe ate nga njagala na kino kyempulira kituuke ku bantu bannange natalaga buli muzigo ewa bakuli nentalaga buli bayaga bonna gye banywera enjaye kuba obufubu bwaffe nali mbumanyi enjiri yanju ku nju netutambula mu byalo bagamba Yesu alokola awonya nali muyaga kati nensayo nali sina mirembe ebulamu obwo nga nziri obulamu bwange bwempiseemu obw'ebikonde nabeerako n'abaala bayitirivu nabaala abawala be nabeerako nabo nga sinakuluka nga bagenda mu 8
bonjagala njagala oba tonjagala lekayo nedda Katonda ye yakwagala ekyo kyenjagala ate ekirala asonyiwa yes ate ebyo njogera ku byaliwo ayagala boonoonyi abatuukirivu kati nalinga njogera obwo bulamu senfuma yaani mukama amusanzeewa yali awulira atya kati awulira atya yali enjiri yange nga bwensanga banna bakyawupiri abatambula nga bagomba nga nange engomamu nga ye nemugamba mwana kyali newankubadde ekifuba kikukoma eri netoyina mirembe nagamba kyali sirina ng'omulabako ku kituuti olwaleero nga ayogera eri abantu tosobola kukkiriza nti yoyo omwami eyali agooma eyali azimba ekifuba eyali akuba ebikonde eyanywa ku njaga tosobola kukikkiriza kati saamanya nti mu kubuulira enjiri nti Katonda ali mu kunywereza ddala kubanga abamu bampanga ebbanga gwe tukuwaddeyo ebbanga ttono nga neezera muntu ampakanya mu busaalokose abantu b'omu kkanisa baabaki ate abo tebabanga ba mu kkanisa n'abakkanisa bakikola okay nyenze kati abamalangamu amaanyi be bano abaali bamanyi wabba kulyawo wonna effujjo lye nga bagamba tukuwaddeyo ebbanga ttono nga bw'okyogedde omuyaga waabwe mukama bwatu bannuŋŋamya ne tugenda mu mitiya neeyo ne tubulira enjiri nenzigulawo ekkanisa nga naakalokoka myezi nga 2-3 nagenda nenkyankalanya olumbe lulamba nasula ku lumbe abantu nga 5-3 ne balokoka mu kiro kimu naye nga tebalina wakusabira nange ababuulidde enjiri naakalokoka simanyi nga manyiyo meseji yange ntono Yesu alokola awonya akati mu kubabuulira enjiri eyo ey'ekiro bamaliza bamubuuza tugenda kusabirawa omu kubo n'atuwa olujja lwe ekkanisa netandika bwe nababuulira meseji nagisumba wiiki emu bwe nababuulira meseji yange nga nina saagala siina meseji za munda mu kyaki kati ate nabawedde bwaweddeyo mu bayibuli siina kyembagambamu nabaddukako nakati siddangayo betwavaeyo twadda Bugerere nga nze nyumirwa crusade kwogera ku bujulizi waje nava nali muyaga era ng'ebyo bwe bimala okunzigwako siina birala bisingako awo tudde Bugerere Bukolo tutandikayo ekkanisa eyo nagibeeramu emyezi nga 6 kwe kuveeyo neŋŋenda Ezengebe Ezengebe kiri eyo mu Nakasongola ku Lake Victoria Kyoga eyo gye nfuna ensinkano ey'amaanyi ne Katonda naye kati osurviving otya tukulaba olokose otandise kutambula olaga wano nawali obeerawo otya nga bwe twagambye nti tetubadde tetujjiddemu bujulizi emirimu gyange gye nali nkola okulokoka mwe najjanga ssente gwali gwa kusindika kigaali gwali nga gwa kutunda keeki kufumba keeki n'okuzitambuza mba nkyali ku keeki nenzija mmanya nti ekigaali kifuna nenzira ku kigaali naye nga ekigaali tekimpa nnyo ddemu kyalimu ssente kusingako kuza keeki naye nga tekimpa budde bwagenda kubuulira njiri kati kwe kuddayo mu keeki nga nzifumba nenzigaba mu maduuka nensigazaawo obudde obugenda mu kubuulira enjiri kati emirimu gyange egyo gye gyali gyempa ku ssente naye nga gye nakoma nga obikola nga bifa kuba mbikola nembulawo nemmala omwezi siriiwo nyenda okudda nemmanja ssente kugamba nga ndi awo sitegeerekeka nga mbi emirimu giri mu kwonooneka naye mbi omwoyo ndi mu kwaka Ezengebe bwe ŋŋendayo eyo Mukama gyampitira mu ngeri ekyasinga okubeera ennene gye ndi nfuna okuyitibwa mba ndi Zengebe nensigalayo twabulirayo enjiri abantu bangi ne balokoka kati bantu abo basigaddeyo nenkiwulira ku mutima gwange mbasigalemu jjukira ndokoka mu 86 kati guno gwali mwaka gwa 88 nga guggwako kati ntandika okusumba official Ezengebe 89 nga atandika kati awo nali nsomye Bayibuli yange nnyonyo nasoma Bayibuli yange ogimalako emirundi egisukka mu 10 nga nsoma lupapula Bayibuli nakoma
awo nagenda ebimu mbitegeera ebimu nga sibitegeera naye nga bimpoomera kati gyenkomye okgenda nga nenyika mu kuweereza bye nasoma Katonda agenze nga abikomyawo n'amakulu. Ekyokulabirako nayina ekibuuzo nasoma Bible nga mulimu ekibuuzo ekikambwe nti Yesu yafa ensi tennaba kubaawo. Nakitwalira omusumba abasumba nga 2-3 bagamba Yesu yafa atya ensi nga tennaba kubaawo, nambuuza kiri ludda ne mugamba kiri mu Kubikulwa 13:7-8. Musumba nakwata Bible n'agisoma n'aleeta endala n'agisoma n'angamba Stephen ekitabo ky'Okubikulwa kigende kompola kijja kutabula omutwe. Nawulira ng'ekyanimbye naye nga saagala muwakanya nga nsoma Bible ng'era nze ebibuuzo byawe tebiri mu naloose. Ekirooto kyali kino kitegeeza ki? Mu byawandikibwa mbuuza byawandikibwa kino kitegeeza ki? Kino ki? Kati mba ndi ezengebe nfuna omukisa ogwa Mukama okumpita. Yampita atya naloota ekirooto nga ntudde wansi w'akatandalo kaliko olaba ennima eyo gye balimamu obutunda eyo nze nagirabira mu kirooto naye nga ntudde wansi w'akatandalo kanene kaliko obutunda bwengedde nnyo mu katandaalo ako akanene nga ntudde mu butunda nsoma Bible nali mugezi nnyo mu kirooto kuba nalaba abantu nga basimba layini bajja naye ng'omuntu bw'abajja manya erinnya lye manya ekibuuzo kyagenda okumbuuza manyi n'ekyanduko ekyokumuwa mu kirooto. Era omuntu yagenda nga okuntuukako bw'ati nga manya erinnya lye nga manya ekibuuzo kyagenda okumbuuza be namwanukulanga yavangawo akutte ku mutima nga mpeereddwa nnyo omukisa okusisinkana mpeereddwa nnyo omukisa mu mutima gwange. Oyo n'agenda ng'akaaba omulala najja nalaba abazungu abaddugavu ekirooto kyali fane. Mwabo abaasembayo mwe muli omuvubuka eyajja n'agamba ntumiddwa okuva eri Mukama akuyise era akutumye okuzimba emitima gy'abantu. Nenva mu kirooto nankubira saluti bw'ati n'agenda nenva mu kirooto. Sibitegeera naye birikkiriya nnyo. Wentandikira okumanya nti Mukama ampise ndiringe n'obulamu bw'abantu obw'omwoyo. Calling yange mu kusoma kwange kuno kwa Bible wali wonna nga ngisoma buli awalinga ekigambo mutima nga wampoomera nnyo nga wonsazaawo omutima nga kwega mu mutima gwawe gusigala nnyo awali omutima. Kuba nawe badiiringa na mutima gwo. Kati ngendo gimalako nga buli awali omutima nsazizaawo wampoomera era buli awali omutima nga naddangawo okwo ate nono omuvubuka bwazze n'ebirooto byonna kyendabyo buli muntu obwedda akwata ku mutima gwe n'anyeenya omutwe ng'agamba mpeereddwa nnyo omukisa. Nemanya kirabika Mukama ayagala njogere nnyo ku mutima. Naye ntandikiriza mpola nga bwe bijjira ku mutima message y'omutima Bible awe nnyanguira okutegeera. Naye bwanga bwonziza mu byawandiikibwa ebirala mpulira sikulukuta. Ng'awo nja kulaga bwino asinga obungi mu Bible. Bwe ntyo n'ensumba ekkanisa ezengebe okuva mu 8 paka mu 9:3. Baweereza ab'omu kkanisa ng'otandise okutambula nabo ng'otandise okuwulira enyonta ey'okubuulira enjiri tewafunamu okuwakanizibwa? Saafuna kubanga baali banjagalanga nnyo nalinga radical nnyo ku njiri mu kubuulira enjiri ne mu kwogera ku Kristo n'okwogera ng'obulamu bwange babwagala nnyo bukozesa okubeera ekyokulabirako. Mulaba Yesu kyayinza okukola oyo atugambye yali muyaga nali kinono tebikyalabikalabika ekkanisa lokose bakuyita wa lugezigezi kituufu nakyo ffe tulina experience mu kino ekintu kituufu. Kati mu kuva ezengebe nvaayo lwa kiragiro ekkanisa yaffe yali nnene nga bw'ogigerageranya n'amakanisa amalala agali geetweroddewo olwampangawa eyaffe yali esinga obunene nga sirina mwetegefu wa kudda Kampala saagalayo. Mukama ntuma ngamba nkutumidde e Kampala kisooka njagala kwogera naawe ekyokubiri eri omulimu. Olwo ekkanisa gye navaamu ogenda ezengebe ekkanisa baali bagiyita ya heritage
omusumba baali bamuyita Stephen Sozi. Musumba Stephen Sozi yali afunye obuzibu ekkanisa eyo, yali efunamu obuzibu nga Mukama antumye enkomewo mu kanisa mu nnyini mwe, kuba nali sibuddewo lwa bubi nga nina access okukomawo. Kati nakomawo okuyimirira mu bantu abasaasaanye. Musumba yali atunda ekifo, kati mu kwagala ffe okwegula nga abaali basigaddewo, kuba kyali mmanya ge tekyali mmanya ga kkanisa nga wadde mbu kitunda. Oyo mulala ono yafa, baali bamuyita Stephen Sozi, oli bamuyita Sozi erinnya eddala ndyerabidde, kale banjawulo. Ate ne kanisa baali bagita Heritage, yali wano Kasubi. Kati mu kulemererwa okwegula, kubanga yali tatugambye nti atundawo officially, yatugamba bugambi service nziyimiriza okuva kati nja kuddamu mbategeeze.